tugezaako okufuna ebitono okuva ku byalo byennyini tusobole okubateekamu amaanyi okugenda ku mitendera egiddako naye nga kyensinza okulabamu nti abantu baagala babadde babulamu bubuzi muntu ayinza obubakwatako ebitono byabwe ne bisobola okwambuka okugenda mu maaso kitaddewo okwongera okubangula abavubuka mu talanta zaabwe fenga kereziya tetukola bya mwoyo byokka naye okugyayo ne omuntu yenna mu bulambalamba ebyokusoma ebyokuyiga n'emizannyo ebyemizannyo kikulu nnyo okuyamba abavubuka baffe okwongera okubaako bo bennyini kye basobola okwekolera mu bulamu ate n'okukozesa emibiri gyabwe omulungi okutuukiriza ekyo omukama kye yabatonde Thank you.